TV 10. Gano Mazima. Police has a right to shoot you and kill you. Officers, I've committed no offense. Best advice we can give him is prepare for a smooth transition so that we ensure stability and long-term peace. When they see somebody who has lived long, why has he lived long? Stop this miracle. Is there any leader who is being indicted who has not done havoc to the people? We are warning you, if you switch our phones off, we are going to come to offices of NIDA and also switch you off. Deep mind of the deep state. Mbaniriza nyo mwenaba tuwegaseko mkaongezi koru waliru. Nze Salongo Din Lubo wa Sava, Sechirande Jembe Lyakuno. Ntuse na tera oru waliru, iranga waliru, it's a special edition jitugendo kubanga tutunuliramu. Mwebio nebigenda mase, because ama uli renevi lale vifana kubwa ebitio. Ekibuga kitanku solo nako olwalero oluvannyuma lw'okuba nti kakati buli omu yeebuuza ebiwandiiko ebiri mu kusaasaana. Like as I told you yesterday, nti olwalero tugenda kubaako ne kyetufulumya era buli muntu agenda kuba ng'akiraba. Ekimpadde essanyu nti obudde bugenze okusaasaana ku makya nga byo bimaze okutuuka mu bantu kakati tulyoke tujje tubyogereko bulungi. Bino byenabadde mbasuubiza olunaku lwa jjo. Wanafu wa rento majeno wa store wa bebaba tu sako programu eno Mediation Concept Avenue wa mune wa mediation sako ne pivot ya logistics. Nkugamba gendo downloadinge app ya TV 10 Gano Mazima sako no kuteka ko ama ulire gafe getu soma obage tuwandika ku www.tv10ganomazima.com .news. Awo kujano kugataba na faba Beauty Lab awa kutusako ensonga zino. Ekibuga kitabuse. Erao ruwalero kigambibwa nti bakatula e meeting ezobu 443 ezomu diringanwa. Oluvannyuma lw'okuba nti ebintu bye baali bakweka bimaze ne bivaayo ne bizuuka mu bantu. Nabagamba nti abasajja bano be tuli mu kwogerako bali ake bakulu pya. Ensi n'erowooza nti ndabika neenoonyeza byange. Na eje tugenze okufundikirira nga abakulu ateka akati batandise okukizuula nti n'ekintu kibatabuseeko. Katugende mpola. Waliwo omwami amanyikiddwa nga mwami Lwanga Joseph Nansaga. Nansaga ono kansala wa NRM ekololaawo. Era ebintu bino byewuunyisa. Kansala kada wa NRM. Ye yali best mani wachia mani Nyanzi kumbaga ye. Onono ye yalete ettaka lino lye baagula. Era gwe bagamba nti gwe baagulako ettaka. Eribalirirwamu ensimbi n'ensimbi akawumbi kamu obukadde bitaano zibagamba zibaagulako ekitebe. Tugende mpola kakati kano ka bwongomu. It's a deep mind of the deep state. Tugenda kwetegereza. Wano, ngenda kuyita ebitongole bino wammanga. URA. Tugenda kuba tubeetaaga. Saako ne Ministry of Lands mubeeko kye mutunnyonnyola. Era okututegeeza nti abakulu bano bwe mwali mubaguza ebintu bye mubaguza, bo balina special offer yaabwe nti tebawa misolo oba balina okuba nga bagidoojinga. Jjukira mu mateeka ga Uganda gakugamba nti singa osangibwa ng'olina ekintu kye wali ogula wabula n'okikola kye bayita undervaluation. Oba n'ogezaako okubulankanya omuwendo omutuufu nga muwendo ogukigula gwe guno wabula gwe ate n'okigula muwendo mulala. Kiba kitegeeza nti amateeka gakukwata obeera obbye emisolo. Ate era bwe bakusanga n'ekintu ekyo nga wakigula mu bbeeyi etankana nannyini kintu naddala ku by'ettaka nannyini ttaka eryasobola okuddamu n'alikira eyiminga bupya n'alitwala. Ki kye twogerako wano? Wano waliwo okubulankana. Abasajja bano bakulaga nti ettaka erimu kuba baligula emirundi esatu. Bagamba nti eppoloti emu yagulibwa obukadde 15,000,000, that is 1.5 billion. Kyokka bwe bagenda okutuuka mu kuyingira okusasula omusolo, guvaayo gulaga nti basasula 75,000,000. Ekimu ku byo, and that is 1.5%,
ekiba kitegeza nti wano ensimbi entuufu ezaali zirina okuba ewaayo kiteeberezebwa okuba nti ettaka lino lyali ligulibwa emiliyoni 75 ezitali ziri ze bali mu kwogera ku musolo omutuufu ogwogerwako. Ekyo ne tukiteeka awo, then ne tujja ne tubuuza, can you rather come out and clearly explain to the country in a position where eggwanga we limu kunoonyeza ssente bali mu kwewola eno n'eri nga n'awamu baaganye okutuwa ssente, muyinza tubuulira oba ne wano mwagala tugamba nti mwagala kikola nga bwe mwakola ku mmotoka? Kubanga abakulu bano bwe bayingiza amadika yaabwe gye boogerako era omusolo mwaguba wevinga ne mutaguteekako, kati ne kulina ettaka, that was a transaction of money. Era ekirala ekiri wano, tugenze okwesanga nga mu biwandiiko bino ebyogerwako bikulaga nti omuntu gwe baawa ssente ne nannyini ttaka banjawulo. Omukyala yagenda okupiikingayo ssente ku lw'ekibiina era azitwale baguze nannyini abaguze ettaka basasule, ye mukyala w'oyo eyali atunda ettaka. Tutegeragana, eyali atunda ettaka mukyala we ye yagenda okupiikinga ssente ku kibiina azireetere nannyini ttaka abaguze ettaka. Naye ng'ate naye siwa NUP. Ekyo ne tukiteeka wabbali. Bw'otunuulira transaction zino zonna zikulaga nti tewali n'emu yali transacted in the banks, oba nti waliwo bank statement ezoogerwako ba transaction. It was hard cash. Chairman Nyanzi Jangopi kingo bukadde 2500 butwali. Mwami Gundi Jangopi kinge sente bweziti zitwali. Batuletere ettaka. Era bw'oddayo okwetegereza ku kifo kino ekirala kye boogerako ekya miliyoni 2500 epaati endala gye boogerako ku ttaka. Miliyoni 2500 ezoogerwako wano ze balaga nti ze baagulamu ekifo era ne bazindikeetinga bulungi nnyo nga bwe zirina okubeerako. Kyokka ate ekyewuunyisa nti bagenda okutunuulira ate eri omusolo gye gulina okuba nga gusasulirwa mu kuvaliwinga mu Ministry of Lands, bakugamba nti ate ettaka baaligula miliyoni 14 awaliwo okubba omusolo. Ngeda bwe bakoze wali ku kawumbi akamu n'ekitundu wano waliwo okubba omusolo. Still again, bw'oddamu okwetegereza ku ttaka lino lyerimu, bakulaga nti nga bamaze okusasula zino ensimbi ne baziwaayo, mwate mu Electoral Commission nga bawaayo audit report yaabwe, balaga nti ate ettaka lye bali mukubalirako akawumbi obukadde 14 mu Ministry of Lands ze baataddeyo, ate mu Electoral Commission balaga nti ettaka baaligula obukadde 8-9. Empapula zonna weeziri, eziri even fully certified by the government institutes zino ezaateekebwawo. Kakati wano we twebuuliza, bano abasajja bw'oba weegendereza ebintu byabwe, leero tugenda byogerako kitono nga tetunnabigenda mu deep gundi yaabyo. Njagala tutunuulire bino bye bali mu kuyita feeke, kuba nalabye edda Mr. Lubongo yayadduse dda n'agenda ku kipanja kye n'awandiikako nti feeke propagandist, katumuteeke wali. Twagala kulaga, batuyambe batuwe ku statement yave wa chief valuer. Kubanga if you're using government's money, bobo ine ekintu kyonna ky'ogenda okupachesinga, oina okufollowinga kye bayita PPDA nga mu procurement bwe bagigamba. But these people have never advertised anywhere ku kintu kino kye baagala okutunda. These people have never at any cost okugamba nti nno bagoberera amateeka agagobererwako. Government value watalina n'ekimu kyamanyi ku nsonga zino. Era tetulina we tulaba kalango konna nti waaliwo bidding nti gundi ayagala kugula ttaka lino, gundi yasinziza ssente oba ono yaleese nnyingi. Ekyo tekyagobererwa. Tetulina mawulire wonna we tulaba advertisement eraga nti babadde baagala kugula ttaka. Okujjako okulaba abasajja nga bakwata mu nsawo zaabwe, nga bakwata ssente, kwegamba bw'otunuulira process enkola gye baagikolamu, yingira wali era ekintu kye basobola okupresentinga wano ze receipts eziraga nti yagenda mu account si ne bamugirayo ssente ne bamuwa. Kati bwe tuddayo emabega wali kuono omwami agamba nti naayagala kugogola nguzi, Mr. Joel Obisekezi Ssenyonyi wanaakulaga ate nga y'omu ku chairman w'akakiiko k'ebyensimbi, bw'ogattako ne accounting officer waabwe Mr. Lewis Rubongoya kubanga ye secretary general, bw'ogattako n'omuwanika Benjamin Katana, twagala mutunnyonnyole
process kije mwayitamu nga mupa kyesinge takalino yesoka eyo kubiri mwakozesa lukujuku juchi okulaba nga mudo jinge misoro jine jogeru wako kubanga wano we are calling upon URA eveyo kumurundi gune tubulire bana abantu bakola batya transaction zine zagenda maso nga tezili nako wezirangidwa wantu nawamu era bwe twetegereza omwami ono gwe bagamba mwami Rwanga kubanga bojja wano kutaka lino eryogerwako bwe twagenze okukola imu kusaki eraga nti eyali nannyini taka omutuufu yali mwami Ssegamwenge Francis era ne nini namba ye ne bagikuwa ne bakuteerako Kiseka Emmanuel nini namba ye ne bagikuwa ne Zalwango Mire naye nini namba ye ne bagikuwa nga bano bakugamba be baali ba administrator bettaka eryali lyogerwako eryaleti batenga Rehma sirinako wenda ba Mr. Rwanga Joseph Nansanga Nansaga sina we mulaba kyemwagala otugambo no mwamu pikinga ruddawo okujja okubeera mu transaction kubanga banobo nate tuina we tubalaba mu biwandiiko bye muli mu kugulira mu ettaka tetuina ko we tulaba bantu bano era ne transaction izo naze mwakola neze mwa handinga over nga mumaze sales agreement je mwali mwino okutwala mu Ministry of Land zetekeko teina we indicating ira bantu bano atebe tulaba mu search eliyo necha apa kino ekyewunyisa nti mwami Rwanga ono Francis ono mukodo yali best man wa chairman Nyanzi tumulaba wano inga omwaka gwe bagambira nti gwe ya owningira mwetaka ate gwe mwaka gwe gumugo bayogera nti ate NUP gwe yagulira mwetaka oba tutegeragana omwaka gwe yafunira mwetaka ate balagaba nanu nti gwe mwaka era gwe gumu gwe yatwalira mwetaka bano gwe bali guliramu ekisegeza nti transaction yakolebwa mu mwezi gumu mangu mwezi ogwo gumu natundira wetaka wano waliwo kye bali mu kweka there is something they are hiding under this transaction and we need a clear proper explanation bwe mubanga mugamba nti no bino bili fake like as Mr. Rubongo ya you've been saying mutuletereyo a clear audit version of these documents okutulaga nti ddala bino ebyogerwako bichamwe bitufu ebyafu byetuina bye bino kubanga bino bye mwateeka mu bitongole bya government bwe bali babasaba accountability zino ze mwateeka mu electoral commission ze zili mu Ministry of Lands ze zili mu bitongole ebyo byetumanya ebya government kati twagala kumanya bino bye mwasayo lwaki tebikwatagana ne bye mu kuwogera era bwe mubanga bino bye mwasayo mugamba nti bili fake now where are the original documents kinono kigenda tuzaayo atera ku nsonga eri gye twali tulike ya gundi je twali twogerake yali ya constitution nti mwagenda mu bitongole bya government ne mujjayo constitution yali entuufu ne muteka ye ya mweri fake guys how are you going to run the country nga muri tutu corrupt to this extent nga muri tutu impersonative to this extent okubanga nebintu mutambulira mu kifananye ekitali kyamwe mwami senyonyi ne wanira mwagala tugamba nti ekitongole kye tuliko era nakyo kikyamu nsaba eggwanga lyonna lisituke ene ensimbi nsimbi ya muwi wa musolo bano tebalina bwe batulimba nti bali mu kulimuvinga dictator naye nga bali ku sente yaffe y'omuwi w'omusolo bali mugizanyirako mu nzanyiramu etali ya buntu bulamu awatali proper accountability bw'otunuulira engeri gye bawaamu abantu as we are coming back tomorrow kyetugenda okwogerako engeri gye bawaamu abantu emirimu abasajja bano basinziira businzi gundi nno leero yambadde bulungi oba bakuweri woofiisi mwoba otuula bwe kituuka ku kyokwesasula tebalina records n'ezimu bakwata bukwasi kozi wagambye omwana mulwadde ng'akwata mu nsawo ng'akuggirayo kyakuggirayo genda olaba omwana gwe wagambye enjuba kubanja genda olaba ennyumba lijale bwe muba nga temusobodde na kumanejinga kana akantu akatono ke mulina akatono kano ke mulina now we need to know chairman Nyanzi akola mulimu kyogwo gumusasuza sente zizo naze tulabye Nobian ili akola mulimu kyogwo gumusasuza sente zizo naze tulabye Bobby Wine obadde ogamba tokola nga watula wakaba akugana okuddamu okuyimba where did you accumulate all that money zitulabye kwa buli kimu tugenda tandiko kiteekawo nga bwe kiina okuba
Lubongo yokola mulimu kyogwo okubeera nti osobola okwakimuleetinga 4 billion yeya mulimu kigwokola twetaaga okumanya Ssenyonyi ng'oggyeko sente za parliament zino endala zowakimuleetinzeemu ebintu bino oziggyawa kati we muba mwali temutegedde kye nnali mbagamba mu kusooka this is where the game is wano omuzannyo we guli era bwe tuyinoka kasizaani yaani bakulu temumpona aga katonda mugulu temumpona ya rabbi mungu ya mubagayi mubye gwanga mwaka jabuzi temunaba yadde okuwangala we myaka 5 niyo obukulu pya bwe mukozeseza mukubba wano businzeeko naata ababadde we myaka 40 kubate mulinze na kutuuka mu office etegerekeka ne mutandikirawo okubba tugenda besiga tutya ne sente ze gwanga mwe ngolaba zino ze baba kokonyeza akokola emirimu temukoze bibagambibwa kola mubye bubbi kan we really chairman nyanzo inzo tegeza abantu je wajja sente ezazimbe nyumba eyo gyolimu era kan I kindly request auditor general ne IGG mutuyambe kubanga there is a missing 12 billion 555 then 750 tezimanyikiddwa ku ngeri gye mwazi kozesaamu tezirina kye bayita clear accountability naye mudda wano ne mugambe eggwanga nti muli mukulwanyisa nguzi musooke mutuwe bino tubitegeere bulungi mutuwe bino tubitegeere bulungi then tuyoke tukkirize bye mugenda okwogera bino temuleeta ba foot soldier kubanga byasusse okutegeera mubaleke babeere eri bakwate ensenene enkuba etandise ettonya omwezi gw'ensenene gunaatera mubaleke bagende bagobe ensenene twagala kakati mujje mulabikeko munnyonnyolere ebiwandiiko bino ate kisinga okunsesa kyebasinza okunsesaako facts eziri mu biwandiiko tebaziwakanya naye bagamba mbu bya propaganda era yanguye na mangunyo without even reading into the document nagambirawo fake document fake nange mwayigaako buli bakwate waluma mbu propagandist abo ba government propagandist simanyi bani these are facts where we need answers and we need a proper explanation of how the 12 billion came into missing ngate sente mwazi speaking muinzi okutuwa accountability yetu jirabe twagala ku lifestyle audit ya mwami Nyanzi Lubongo ya Ssenyonyi Bobby Wine Katana muzituwe ebitongole bine bidalamba saba muzituwe then as I'm winding up twagala okwongera okwetegereza ani ya ascertaining a value eno gye mwagulirako ebintu bino kubanga ekyo tetuyina we tukiraba ani yapima naga nti sente entuufu ezirina okugulwa wano ze zino era mwalangawa nti mwagala kugula wali ne balanga ne baga nti wano watundibwa kuba mwali mukozesa sente za gavumenti tukakase bidding eyaliwo muyinza ogituwa ekirala musobola otuyambako ne mutubuulira lwaki ebintu byonna nga bwe muze mubikola tekuli n'ekimu kye mukoledde mu situakica ya kibiina treasurer waali ne gundi waali si be bapachesinga ebintu mwatugamba chairman Nyanzi Ssaabakunzi si wa logistics kakati kijja kityo kuba nti ate yali mu transaction z'okugula ebintu eby'ekibiina kijja kitya kuba ebiwandiiko wano bimulaga ye yapiikinga emiliyoni 2.5 n'abitwala wali ne balaga omukyalo omulala eyajja n'apiikinga 8.5 n'alutwala ne balaga omukyalo omulala eyajja omuntu omulala era yaze n'apiikinga 5 bakulu kino y'ensonga lwaki bulijjo temwagala kuteekawo structures za kibiina ze babasaba because people have been crying over this matter
twagala structures twagala structures zitekebwe wotu belenga tugoberera enkola y'emirimu mu kibiina eno yensonga lwaki bulijjo mubadde muganya nga temwagala biogerako obanga temwagala biteeka teeka netusanga nga Edi Mutua alina wali CV nga sente akola mulimu ki Chegeza nange ngende nyingira obwa foot soldier baba inawe bafuna akasente wano kali olalote tugenda agenda biwambu tuze kuwa insights encha ripoti zona zimaze okufuluma tuzifunye bulungi teziliko gamba mbuno chi bwana Yoweri Ssenyonyi nakusubiziza ne nkugamba nti alipote eyo eyakosa seje waliwe kwa sambu ate bla bla bichi na iyo tujifunye na ababaka abateka kama nyabo na tugenda kubalaba na abatateka kubo na tugenda kubalaba na abatasa iningabo na tugenda kubalaba tubabuli lensi. Kakati deni tulioke tulinde tulabe chicho gendo kutunyonyola nga tukubuza accountability yebi ntubino. Kuruwaba nangebo nabe nkoze nabo. Lero tubade tuze kuyita mukusoka kwetegereza kulaba biche bigenda maso. Encha tulioke tuje nente kateka na mutayika. Je tugenda okubanga tufunira ke bisinga okubino wante tusobola kusukawo nze salongo dindubo wa sava sekiranda ejembe lya kuno tukoledde ku avenue ndala nnyo kwe tusinzidde okubanga tubaweereza nebendi nabo buli omu atudde bungeri ya kwegendereza nnyo nnyo naye temufaayo tujja kudda modo nako olwenca tusinkane nga Mukama Katonda abatuweeredde obulamu n'obuwangazi. Abatusamu ensimbi mwena mbebaza nnyo namu abasubscribe nze ku chano yaffe abagenze ne musoma ku mawulire ku TV10 Gano Mazima .news mbagala nnyo n'abadownload nze app yaffe. And again, this Friday we are going to have a live stream mu Katubagiro. Mwe tujja okwetegerera ate bino tujja bisoma nnyo nyawo. Niyo ino kubanga download nze app ya TV10 okusobola okutuuka na n'ekintu kye twagala. Kasiwukira is returning again today otugene ku app yokaje tumutekate tumusawalala kati ali ku app so whoever is subscribed to that app and you have downloaded it for iPhone tv10.media eja kube kuwa we uingilira direct nebo boko sa computer osobola kuwango jifuna era app nebo boli ku Google Play Store wango ko sa app era computer era osobola kubango jiteka ko so mbasaba tusinkano lunako lwencha mweraba nebaza nyo naba batuwadde kifo tukoledde olwalero mwebale nyo. Police has a right to shoot you and kill you. I've committed no offense. Best advice we can give him is prepare for a smooth transition so that we ensure stability and long-term peace. Somebody who has lived long, why has he lived long? Stop this miracle. Is there any leader who is being indicted, who has not done havoc to the people? We are warning you, if you switch our phones off, we are going to come to offices of NIDA and also switch you off. Deep mind of the deep state. TV10. Gano Mazima.